Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi nze Ibra K Mukasa nkwanirizaako ku Extra Digest mugoba nsonga era nga ndwasanya okutegeeza nti olunaku lwaleero tuli ne Honorable Muhammad Nsereko era nga ye mubaka w'amasekati ga Kampala mu lukiiko olufuzi olw'eggwanga Uganda Parliament. Tugenda batutunuulira ensonga ntono nnyo briefly sobolo kubanga atangaza mu ggwanga Uganda era nga tujja kutandika ne speech y'omukulembeze w'eggwanga ey'omulundi ogw'19 mu lockdown oba mu mbeera eno eriwo eya COVID-19 oba mu mbeera ya coronavirus. Tuli powered by Sozo Property Consultants abasangibwa ekireka era nga nkugamba nti bano bwe batuteekamu essente basangibwa meters 15 zokka Kamuli Road yawo nga nkugamba nti beetanire eba beeyunire mukwatagane nabo obeere nga bagula ekintu kyo ekya office restaurant oba saloon amataka n'amayumba banoonyeeko ku kibanja kya Facebook Sozo Property Consultants UG. Honorable, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukwaniriza ku Extra Digest mugoba nsonga. Nange mbalamusiza ku Extra Digest mugoba nsonga programu enganzi. Tweyanziza nnyo okutuwa omukisa okunyumyamuko naffe. Njagala tutandike ne speech y'omukulembeze w'eggwanga. Agamu ku mawulire ag'essanyu kwe kubeera nti abamu ku balina omulimu gwa bizinesi ya saloon basanyufu nnyo nti yabatadde n'ateekawo n'obukwakkulizo oba standard operating procedures. Well, ekyo kye yakoze si kibi, sikirabako buzibu, naye it was long overdue. Abaana bano babadde bamaze emyezi 4, kirungi nti kati yawulidde omulanga gwaffe. Kwanze nali omu nga lumu bbiri lwe yaziggala ne mugamba kyokola kikyamu. Kakati basayantisi be bazudde ffe bye twazuula edda mu science. So kirungi nti yaka basayantisi be babadde bamuwabula. Ddayo mu interviews etwakola. Namugamba nti omuntu bw'ayambala masiki akolako. Tayawukana na dokita yenna oba w'amannyo oba w'amaaso. Mask ne glove nakolako. Nawe n'oyambala mask ne bakolako enviri ne bazisala era babadde bakikola naye nga bali mu kunyigirizibwa. Zino sectors si be bantu abatereka babayita ba double Z zenkolawo zenkolaki zendya. So abantu ffenna twetaaga tukimanye nti okujjako nga tulwaniridde bano abantu abali mu small businesses ffenna tetugenda kuba bagagga in one go. Kyekiri kye nagamba nga baakaggalawo ne ŋŋamba nti bino bintu binawammanga. Wandibadde toggalawo mu nkola eyo, wandibadde okikola tugeze nga Kenya bwe yakikola n'oggalawo bibuga nga tokkirizibwa genda mu kibuga kirala naye nga buli omu asigadde akola. Ne kati laba obuzibu bwe tweteekamu ettule tweteekamu. Pulezidenti azze agamba economy ebyo Nsereko be babyogerako sibirabamu makulu nze nalabula. Olwaleero abantu bajja kutuuka nga ne boggulawo kirungi nti kati akedi baziguddewo naye nga ne boggulawo ate omuntu ayinza okuba tasobola kusasula rent. Ekyokubiri nga ne boggulirawo obukwakkuliza ate bw'otaddewo. Yes, ndowooza pulezidenti yayagadde kulekayo kalipo saagala kumuweebula na kumumala munsa naye ani gw'ogenda okugamba awandiike buli ajja buli ayingira edduuka lino si muguzi wabaawo alamuza jayo endagamuntu jayo kino kwega ebimu byayogera tebiri practical. First of all biraga weakness mu system ne technology asobola obisolvinga. So president wareye is that ndowooza ali misadvised. Singa twaleeta cameras ne bwe yandigaye nti buli kizimbe kibeere ne camera ezirina face recognition. You don't need to register kubanga camera erina face recognition ya milioni 3 milioni 4 ezibayite zirina infrared ne face recognition ne bwoba oyambadde huudu egikwambulako nekuyitamu nega nti eno eri laser guided eri infrared ate erina face recognition nekulaba. Abawazi president problem ye bambi gy'ayina be bawabuzi be level yaabo ku technology ensi kwetambulira bate tebatuukaganye na muti. Tebannatuukana na muti. You don't need to register anyone. Face recognition so that eri mu central system gye wa registeringira bwe baba bakapturingako ku biodata wo oba ekifaananyi bwe basanga nti Ibra K Mukasa eyabadde atunza Nalwoga ye yazze ne corona oba Ibra K Mukasa yamuyina. Traceability eri very simple. Fit in ekifaananyi kyoyo eyazze at that time kubanga roolo ya kamera eno
kwe kujjayo ebyo ebiri manual detail kwe kujjayo n'oyo manual wastage of time. Why? It records, it has a historical backup of events ate nga zaali zifuniddwa real time ne zibeera storable. So teweetaaga muntu kuwandiika atejjayo nini no kati bw'aba furena atagiina nga yeeyazze. So ebyo byonna eno face recognition ekujjayo n'eraba ne bewalabya abalala bonna through an application. Ate n'abaana nno bagireesedde application world of a application weri. So we only need improvement in technology and how we apply it. Oli omu ku babaka era bannayuganda era omukulembeze apushinze nnyo projekiti ya arcades era nga zigulwe nga kwotadde n'emisolo nga kwotadde ne rent. President yaguddewo arcade 10,000. Mu arcades eyaguddewo zino yazisabye ebintu nga temperature guns, observing a social distance, allowing one buyer at a go, no merchandise on verandas, nga kwotadde ne awakyamirwa awamala. Mu nsonga ze teyayogedde ku nsonga ya rent. Bamaze emyezi kati giri 4 tebakola wabula bannyini bizimbe baagala ezaabwe. President yasiba bannayuganda akatu ne basooka ne bamukkiriza ate n'abateekeeka. Ekyo kituufu abantu babadde tebakola ne kati abantu badimandinga okuddayo okukola. Problem eriyo ku basuubuzi eri egi disunity nti oyinza okugamba sigenda kusasula rent muno n'ayita emabega n'agenda n'ajjayo edduuka. Bannayuganda problemu yaabwe kweyagaliza na butakuuma mazima na mukago ogwo unity. Bwe baba balina kye bagoba oli agamba neegombadde edduuka lya Ibrake tannasasula nti nzitaddeyo naye n'atakimanya nti mwembi mugenda ggwa. You're just postponing your collapse. Naye okweyagaliza ye problemu ebalimu. Naye singa banywezeza ne bakolagana kuba kati ne balandlord balina loan kyekiri kye nagamba. President bw'ata addressing ensonga ya loan nze namwewunyiza bambi nga bimu asobeddwa. Najje ggulo n'agamba omanyi aba private schools balina amabanja naye tugakoze tutya. Weebuuze ku bantu abategeera saabaagala okubba ebintu byabali abantu bye beekolera. Kyekiri kye nali nkugamba nti President, who are your advisors economically? There's a big problem. You're trying through your policies ogenda kwending up ngose the local entrepreneurs. Kakati n'ababizimbe abali wano bannannyini bizimbe beewola amabanja mu banka. Either government ega taking up kyekiri kati agenda agonda mpola mpola nabaga you have to take up all credit facilities. Kubanga bw'otazibikira mabanja gano sente ze bagabadde gafulumya rent wabano oli talina bwakusonyiwa rent nga naye bamubanja. Kakati obatadde mu kattu bagenda kutandika okubagana bokka. Naye nga bwe nali nnwanirira landlord ne tenants bill President gy'atannasayininga ng'abantu bakirabanga ekyokusaaga nga mbagamba wajja kutuuka ekiseera ng'omupangisa ne landlord beegwa mu bulago ng'ate ebintu byonna ebibeesuula mu bulago gavumenti yeebireese nga si bo be bakituusizaawo. Olwaleero ky'ogenda okulaba. So nsooka ne neebaza balandlord abasonyiye ku ba tenants baabwe rent ow'emyezi egimu. Nenkubirira balandlord omulanga nti nammwe mugoberere ekyo kubanga weetaaga ba tenant mugenda kwekanga nga gwogobye wano atadda ku kizimbe kirala. Mwe muyinza okulowooza nti bw'omugamba sasula bw'agaana ng'agenda eri ow'omulala ng'omupangisa omupya ng'ate avudde eri ow'omulala adde eno. So anti tebeetaaga bazanya y'embeera kyejja okubasindikamu. So at the end of the day mujja kufiirwa naye ne gavumenti efiirwa omusolo ate n'omuntu afiire time ne business kubanga business is built on time, location and confidence. Buli bwaswikinga ebizimbe at the end of the day mufiirwa ate ne balandlord bagenda kwetandika ekyo. You're going to see what we call the landlord's war for tenants. Ng'oli agamba nze ngenda bbawo emyezi 3 mu maaso. Yes, kuba abantu bagenda kutandika okufuluma. At the end of the day nga babawa kasenda baguzi. So wano tewali muwanguzi
nkubira ba landlord omulanga mubeere ne magnanimity mukimanye nti bano abantu baffe tuyinza okuba charginga storage naye ffenna twegatte tusabe gavumenti esasule interest rate gwe tutaasasula kubanga abali mwena mwe mulina looni ku bizimbe ne bano balina loans ku business abalala n'ebintu bye basasulako omusolo sente z'omusolo beewola neewole nga container zikyali mu Mbaasa. At the end of the day abantu bali mu kye tuyita economic fix ate nge ebiragiro bya president bye byatutuusa mu economic fix nga president bwe yagambye nti ffe karantini atera okukwata ente emirundi emeka muganda era ne bwazikwatirayo tezifa muzireka nti kalusu tozitambuza naye nga ku faamu kweziri naye ebintu by'omuntu byewaggalira mu fridge byo byafa tudde takyayina business abalala amasannyalaze gayokya business zaabwe ebirala ebintu byawumba. Ku issue ya arcades zino issue y'abapangisa ne ba landlords, what could be the way forward? The way forward is for all of them to sit together to know that the enemy is common. Omuntu yenna atabataasa ku loans bonna aboolekeza kigo. Landlord olwaleero oli mugagga oyina ekizimbe naye wakisinga mu banka. Abapangisa bwe bafuluma enkya naawe obagoberera mu bwavu kubanga banka ejja kikwata ekitunde omupangisa gwe wali osekerera bw'anaaba alina gy'ateebye ssente adde nga yakugula. So at the end of the day bonna bakimanye nti bw'eba nnyanja bonna tebalina life vest. Buli omu ayambeko munne mugezeeko okufulootinga. Otherwise bw'onoonyigiriza munnabbire naawe tojja kuwugako kiwanvu ojja kuwugako kitono naawe obbire amazzi gakutwale. Bano bakimanye nti ekiri atabaala neyasigadde ewaka kijja kumulya. Zino SOPs ze boogera president ze yaleese teziri practical. Abantu baaluzinga ddandaga muntu teri agenda kubeerawo ng'awandiika ebyo wa boda kyagenda okusaba omuntu ndagamuntu. Omulungi atulaba Ibrahim Mukasa gemanya gange tuli ne Honorable Muhammad Nsereko Alhaj era nga mubaka wa Kampala Central mu lukiiko olufuzi lwa Parliament. Tuli ku extra digest mugoba nsonga nkugamba eno gyosinzira okubanga otulaba nti wano wokka wojja okujja abantu ab'omukululu ate ab'omuzinzi mu ggwanga Uganda nga information esookedde wannolyoka ebuna awalala wonna. Honorable njala tutunuulire issue y'abalala bali mu kusagambiza be ba boda ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno ogwe tulimu ogw'omusanvu baakuteebwa nabo mu butongole era nga bakooperatinga okuva ku makya paka essaawa 12 nga bano baakuvuga abasaabaze nga bwe gubadde gye buvuddeko nga basaabaza omusaabaze omu baakubeera ne helmet baakubeera ne sanitizer baakubeera ne face masks nga kwotadde n'okubeera n'ekitabo okuwandiika abasaabaze nti nzije Abdurashid ku Nakumaati mututte wali ku Imperial Royal amannya ge n'ennamba ye y'essimu nzijaawo Ibrahim ngereyo naye awandiika amannya ge n'ennamba y'essimu. First of all president kyayogera tekiri mu tteeka kubanga privacy bw'oba ontwala seetaaga kuwa binjogerako. Waliwo yali alinnye taxi n'awaayo ebimwogerako oba boda no kubanga tolina tiketi gyompa kuba singa boda ebadde egaba tiketi nga ya nnyonyi nkuwa ebyo ate n'ennyonyi tekubuuza wazaalibwa ddi osulawa ekugamba buga nti gwe Ibrahim Mukasa nti olina passport nti erinnya kubanga ogenda kuva mu nsi eno odde mu nsi endala. Kakati president kyekiri kyemugambye nti ebintu byayogera ebimu tebiri practical. Tinzijukizaako president bwe yagamba nti aguddewo garagi naggalawo amaduuka ga spare. Kakati bano ababoda boosaba ebyo bambi tebajja kubikola. Ate nze kambere ku rekodi nga nkikugambye lwatu nti tebajja kukikola kubanga tekiri practical. Tekiri practical. Yesu weebale nti kati tulina we tutuuseeko nti abaali bagobeddwa kuba waliwo n'ababateekateeka okubagoba ekyo ne tuluma n'ogwengulu nti tojja kufulumya baboda mu kibuga kino. Boda gy'olaba eyo gavumenti ye naawe nga bw'olina gavumenti yo owa boda ekyo kyekibanja kye bwe bwa pulezidenti bwe ye pikipiki ye naye gwe genda olabe boda ezikwatiddwa eziri ku poliisi ez'enjawulo. Ebyo bibanja by'abantu ezo sente z'abantu. Today they have run broke. There are thousands. Bozibala abala mu government yo tebala omusolo gwefiirwa.
yes mubaddemu abayita mu boda ne bakola obumenyi bw'amateeka naye si be bangi ne mu mmotoka eriyo abakola obumenyi bw'amateeka n'ab'ebigere gye bali tunaga nti buli bwabigere bw'osanga wabigere munne muwandiike ono akuguza amawulire ku kkubo akuwandiike nti nga guzizza Serumaga bavendors ba newspapers president abadde amanyi batunda kopi meka ez'amawulire era basinkana abantu bameka mubala bwenna ku bitaala nti akati buli gwotunza muwandiike oba bana abakyala batunda amenvu ku bitaala batuwandiike no it's actually abuse of privacy buba bufuuse bwa mbega obuli official ekyo si kituufu ntwala wontutte bw'oba oyagala bateekemu GPS mu boda it's a small thing kyenva gambye nti technology oba osobola okutracinga ono yagenzeewa and that technology is there owa boda boda yenna asobola okufuna application emuweerebbwa Ministry of Works one esobola okumuyamba ye ng'omuntu nti singa baba bamubyeko pikipiki ye basobola okutrackinga wa we yagenze na wa we yakomye but also two okutracinga abantu be yatutte naye abatuttewa kubanga wagamba wa mountingayo cameras singa ze wa mountingayo zina infrared nga zina ne face recognition you don't need this man to register anyone ekyandibadde ekikulu kye yayogedde nti bambale helmet ate ne yeerabira nti noono gwatutte for safety reasons naawe yambala helmet Ibrahim Mukasa nze abantu bandeetera wano Evans ndi wa Kampala ng'olina okujjanjaba abantu abasukka kumpi 200 lwakuba teyataddeko helmet so buli musaabaze naawe okwekuuma don't wish it away bw'oba omanya nti olinnya boda carry your helmet teekako face mask teekako helmet yo you lose nothing for your safety yebadde mpitira makubo okujjano ku office yo mubaddemu ebibuuzo ababoda bebadde beebuuza ani anabagulira ekitabo ne kalamu bwe bamala okujjuza ebitabo bino nga bijjudde biweddeko babitwalawa that is also a huge point so at the end of the day kyenva gambye nti ebyo president yabadde ayagala kubagamba mu bugambi ekyokukola otherwise ebyo ebintu byandibadde biyisa ku smartphone nga gy'oyina nti ntutte x naye buli bw'otwala ekifaananyi kyange ng'ontutte isn't that breach of privacy era nejyontutte kubanga bwe nkuwa essimu yange nga ndi mukyala owa boda n'atandika okunkubira obanga oli mwami no it is rigorous and it's not possible yatunuulidde Kampala Ibrahim Mukasa ne aba omukyalo kwegamba omuntu ajja omuntu w'emisanvu amutwala ekirya saaka oba amutwala ebutenga awandiike omulala ava ebigasa agenda viira awandiike I think Mr. President is asking too much. Mubaka wa Kampala nomala alina statement gyakozesa nti Kampala teyeetaaga mubaka already eyina omubaka gatuvuddeyo honorable njagala tutunuulire abamu ku baasigadde nga bennyamivu omusumba David Kiganda ne banne bayina olukuŋŋaana lwa bannamawulire nga bambadde egguniya oba ekkutiya ziri ezadda obutali buno obudeeya nga bagamba nti the church can't breathe anymore, the church is suffocated, the pastors are suffocated, tebakyassa baziira, the prayer places are suffocating, emizikiti amakanisa n'ebigwa mu kkowe eryo era nga babadde balindiridde bwe bati president agulewo amasinzizo n'agamba nti abo bakusinkana intelligence council babeene bye bakkaanyaako n'ebinadira. What is your take over that? First of all, it's long overdue. Wogulirawo ekikuubo n'akeedi nabibagamba ate akeedi nzigule tukuŋŋaaniramu abantu 600 ate kyaki ebakuŋŋaanya ku Sunday yokka ate nzigale the same procedure gy'oba okola special operation procedures ku masinzizo abantu baddeyo bakole kubanga njagala ondage logic wembeera mu taxi ne munnange ng'ate sobola kubeera muzikiti na mulala. It defeats understanding. So babaleka abantu bonna baddeyo bakole basabe naye nze bwe nakyogera nga tutandika baatubuukira abamu si bonna abamu ku bannaddiini abo bannabyabufuzi tebabawugula nabo bakirabye olwaleero
nti bye nali ngamba at the beginning nabo bibanyiga. So at the end of the day, don't wish us away. Ebintu ebimu bye tuba tubalabula ddala bibajja ebiri nga byalwatu kati nammwe mutuuse mu kattu. Naye okukkiriza kya butonde era tuteeka okuŋŋaana ne tusinza Mukama. President ekyo takiinaako maanyi. Era nkubira bannaddiini mwenna omulanga nti mutuule mwenna mu Interreligious Council muwandiike demands zammwe. Mugulewo churches zammwe mutandike okusabisa abantu. Ate anaabakola ki? Talina already era zibadde nzigule. Church n'emizikiti migule. Issue congregational prayers ezibadde ki? Teri asobola kasuka tiyagasi mu ssinzizo. Sisuubirayo ayina magezi asobola kasuka tiyagasi mu ssinzizo. Magezi era n'okufumiitiriza abatakulina n'okutegeera abatategeera. So bano baba buwanvuya religious leaders okubateeka wansi. Naye ekirungi be baavaayo nga president yakabalaba nti asoose kulaba ffe era tukkaanyiza tuggalewo nze n'empakanyi. Bwe nawakanya bo ne baga babamu byabufuzi mubijjeemu ebyobufuzi. Kakati nammwe bwe mulaba ebiragiro bya president bwe bibaleese mu byobufuzi. Olumu mutuwulirizeeko tubaagala naffe tubaagaliza. Abantu be musabisa ate naffe be tukulembera. Ate naffe tuli bamu tujja eri mmwe. N'olwekyo nzikaanya n'abannaddiini abagaa nti it's long overdue. Baggulwewo bakole emirimu gyabwe. Buli omu akole emirimu gye. Si nti nabo baagala abantu balwale. Golooza lwaki bw'oba oli ku kitanda ng'ate oli mulwadde ate ogaba baleete bannaddiini bansabire. Njagala tutunuulire issue ya curfew oba curfew from ssaawa 11 kitundu ez'okumakya paka essaawa 3 ez'ekiro. Abadde akoma ssaawa 12 bongeddemu time paka ssaawa 3 ez'ekiro. What is your take over that? However, curfew ono ababooda ye tebalina kutuusa ku 3 za kiro. Bo baakukoma ku 12. Ababooda bandibadde curfew tebamuyina kutuuka ku ssaawa ezo. Naye bo ebiwabiya byabwe ebimu ebiri mu kulwana byebyeraopagana nti eno waliyo obumenyi bw'amateeka n'ebirala. Naye ebyo byonna bijja kuba bivaawo. Tafudde okola ki adda na lusoggo. Okitegedde? Nyama ntono okayana eri mu nkwawa. Luli obadde tovuga kati vuga. Kakati tujja kusenvulawo naawo tuveewo. Kafyo koma ku ssaawa 3 tekyandibadde kibi nnyo. Ndowooza agezaako kikola for security reasons. Naye eri ebadde ekoma ku ssaawa emu ebadde ntabufu. Kakati olwo tuyinza okuyingira we tunaatuukira mu kalulu ng'ate egenze evaawo. Kuba kakati ebyo byonna ndowooza kafyu kyekyo lwaki bye tubadde tusaba mu parliament ndi mu kalulu abantu bwe banaamala okulonda bagenda kutambuza batya obubokisi. Ye electoral commission n'atambuza etya ebintu. Yes, kuba etandika ssaawa 11. This was well thought. Etandika ssaawa 10 okutambuza election material. 2 or 3 hours It's for elections. Sure. If you don't contemplate anti envaga nti oteeka okuba ng'olaba wala mangu eno kafyo gijjawo paka ssaawa 3 bibadde byakulonda. Time n'agiza ku 11 okutambuza voting materials paka ssaawa 12 nga zituuse. Polling stations zigulewo ssaawa 1 ziggalewo ssaawa 10 mutambuze obululu paka ku tale centers paka ssaawa 3. Balangirire be balangiridde oba kafyu bwebe kusanze mu tale center osulaawo. Tovaawo. Naye ffe kyetwandisabye eviirewo ddala. Kafyu. Anti science kyera kati tewakyali science ekyatandika nga tuwakanya nti kafyu si science naye akikkiriza kati agaye bumenyi bw'amateeka. Abayizi abasomesa ne bannyini masomero n'abazadde bakyali mu bweraliikirivu bw'amaanyi nnyo nti era ku agenda ye President Museveni amasomero yalaze nti byakutunulwamu mu September. What is your take? Ajja kupondooka mpola mpola nga bwe nkuganye nze nawakanya ekikye kubanga bizinesi y'essomero bw'ogiggalawo tekosa basomesa bokka kati atandise okiraba eri abo abapangisa ebizimbe mu private
private employing abasomesa abatuuka mu 35,000 kati kitegeeza omusomesa bw'abatakola nga wa private nga bali 35,000 ate ba spouses baabwe omwami n'omukyala egyo gyensanvu abadde bamulyako ate abaana be abali ewaka bw'obagatta kitegeeza eyo economy erimu abasomesa ababadde batuyamba naddala bava mu private schools bali about 1.3 million people kubanga ye yatunuulidde omusomesa bw'aba mwami alina omukyala bw'aba mwami n'omukyala balina abaana tebakyayingiza bwe kibasanga ng'omwami n'omukyala bonna babadde tebakyayingiza obakoledde solution ki do you need to pay them namugamba ekintu ekiri simple n'akibuusa amaaso genda mu NSSF abantu bano bajjeyo 20% of their savings omusomesa ali mu private asomesereza ebbanga lya myaka 10 bw'ogenda mu NSSF ayinayo kumpi miliyoni 7 asobola okukolamu ka short business nga bw'alindirira ziri gwe gavumenti tolina sente zisobola musasula kakati bamuwabulanga bubi bring the amendment gye twakusaba eya 20% of people's savings in NSSF ate yatunuulidde musomesa ate abadde bakola mu hoteri ku bisaawe by'ennyonyi n'ebifaananako bwe bityo at the end of the day nabo baluzinze emirimu ate nga babadde mu working population today bali mu disguised unemployment how do you create a spa mu economy esobola backup charinga by creating a stimulus eza sente mu nsawo zaabwe nabo ne bakola small businesses ate naye n'ozijjamu omusolo mpola mpola tutunuulire issue ya airport president alaga nti neeri bakyali bubi nnyo ewaffe wano airport kasigale nga nzigale okujjako nga waliwo emergencies nga airlifting abantu bakomyawo n'ensi endala okujjamu abantu baabwe okubazzaayo ate nga gye buvuddeko airport ne Uganda Airlines bavaayo ne basaba civil aviation yavaayo n'esaba obuwumbi buyitirivu nnyo okuzza ekitongole kino engulu olw'embeera ebaddewo oba eriwo so president aggulirewo bannansi abadda naye ekyokutambula kw'abannayuganda abafuluma kuba airport yonzigule sinzigale era bannansi abakomawo badda naye issue eri ku quarantine whether the quarantine centers are enough oba omuntu akomawo asobola okwesasulira quarantine nze ndowooza bandyongedde okwakreditinga buwoteri obutono ne bulodges omuntu wasobola okusasula emitwalo 4, 5, 3 nazo ne zibeera quarantine centers kubanga kati zibadde nzigale so that omuntu akomawo n'amanya nti ngenda kusulira emitwalo 4 oba 5 eminaku 14 ezo nja ziteekamu ti emitwalo 4 ennaku 10 gyemitwalo 4 kanziteekemu ngende neba oba emitwalo 2 gavumenti ate supplementing ku ekyo nga bwe nnindirira kuba abantu bali eri bali stack ate neeno gavumenti etya nti terina wejja bassa mu quarantine centers naye where I agree with him kyekyobutaggulirawo si nti buli omu mu airport atambule afuluma ayingire kubanga different governments sign different protocols kakati Uganda toyinza kumala gaflyinga nga nze nyina visa ya UK but am I allowed to enter the United Kingdom? The airport might be open but I may not be welcome in Sweden, in UK, in Netherlands. Ontegedde kakati n'omudaaki ayagala okujja wano even if it's for business ayagala kuganze tonteeka mu karantini ya nnaku 14 kubanga omala ate nzireyo n'ewaffe banteeke mu karantini ya nnaku 14 you spend 28 days nga zonna ozisi nga toli operation just because you're coming to honor a meeting. Can we have protocols ze bayita eza common testing singe ensi etuuka kweyo protocols za common testing nti tests ezikolebwa Uganda ziri recognizable mu UK you don't need to quarantine you're only registered but showing us symptoms ng'ofuluma then you know at the end of the day IATA the International Aviation and Transport Association erina okuvaayo with the common policy IATA ne World Health Organization
ne tuvaayo ku common testing policy nti bw'oba okebereddwa Uganda ne bakuwa results nga bino ebya yellow fever lwakuba ensi ezimu zirimu corruption other countries cannot be comfortable with them. So naye nga kyandibadde nti bw'oba olina results nga bakebedde nga bazikuwadde within 4 hours nga ziri verified ne bakuwa a certificate eya clearance to fly eya COVID, then airports zijja kugulwawo mu nsi yonna. But different countries zimuvinze cautiously on this matter. For example, you cannot fly from Europe to the US. Not that airports in the United States are closed, but US yagamba, please, you cannot come in from US, Europe yagamba, European Union, above the US, you cannot come in here. Naye, are you doubting into US ina capacity? Ina capacity, but they are scared of imported cases. Olaba ne China yayimiriza abajje ewaayo. Naye, returning citizens should have, all the time and gundi and all the access to their airports to return. Point ya returning citizens, waliwo omuvubuka omwe ali stranded in Ghana, Accra. Twali tunyumyamuko naye nambuuza atuusa atya ne muweereza bekikwatako yanziridde akuba mulanga nti zino ssente ate ze basaba mu butuufu teri Munnayuganda ajja kuzisobola. No, ali stranded, there are solutions. Fly to Kenya or fly to Tanzania. Then tewali aganda returning citizen wa Uganda ng'olinye bus n'ekutuusa ku border emutukula. So stop thinking of further routes. If Kenya Airways opens up the airport in August, that means flights in Accra will be moving. So nkuwadde ga bwerere gwali eyo. Olwaleero ofunye ga bwerere okuva eri omukiiseewo. Fly to Kenya, fly to Nairobi, and then move to your border. No one stops you. Any Ugandan must enter because they are free. Omuna Uganda ali Kenya kastajja nofuna bus, the cost will be cheaper or nearly the same. So be patient, find a way to get yourself to Tanzania. Tanzania, the airport is open, commercial flights are open, then move. Ali mu Emirates, move to Tanzania. Ali Oman, move to Tanzania. Then from Tanzania, come by bus. Then at the Tanzanian buses, zikoma ku border. Then at the border, walk to your entry point. And then Babagamba, yes, you're going to be quarantined. You say, I'm here. Nendi muna Uganda, and you must accept me to return home. Extra Digest Mugoba Nsonga Ibrahim Mukasa gemanya gange tuline Honorable Muhammad Nsereko mukiise wa Kampala Central mu lukiiko olufuzi lwa Parliament era nga tutunuulira ensonga mpitirivu nnyo. Honorable njala tutunuulire enteekateeka ya President okuvujjirira obuwumbi 2 mu ssako y'abasomesa. That's nothing. Abasomesa abakunukkiriza emitwalo 35. That's nothing. Kiddamu. President, there is only one thing. Abantu bawe access to their savings mu NSSF. Mukimanyi ffe ba private members tesobola kuleeta tteeka eryo. We've requested you 20% will help you solve n'okufuna eno shock absorber. You're trying to think about things that you won't do. Ne sente z'abaana abantu bazitereka. Let them access that money. They'll make alternative businesses that you'll be able to tax. Obo bajjeko ne NSSF naye bino byobagamba nti obasonye NSSF for 7 months. Ne ba employers baabwe bataminatinga dde emirimu gyabwe. So obasonyiwa kinga n'emisaala tebagifuna. You're saving for their employers, not for the employees. Because the employer yabadde amuwa salary naye n'omulimu yagutaminatinga dda. Obuwumbi buno bubiri tebulina kye bugenda kukola. No, nothing. Twogere ku kirala. Kusiwa nsango ku mazzi. Tebulina kye bugenda kukola. Bintu bantu emitwalo 35. Ne bw'obugabanyamu bugabanya babulyamu. Tuli powered by Sozo Property Consultants abasangibwa ekireka era nga nkugamba nti bano bwe batuteekamu ssente basangibwa meters 15 zokka Kamuli Road yawo nga nkugamba nti beetanire eba beeyunire mukwatagane nabo obeere nga bagula ekintu kyo ekya office, restaurant oba saloon, amataka n'amayumba. Banoonyeeko ku kibanja kya Facebook Sozo Property Consultants UG. Lastly nga tuwunzika wiiki ewedde neno gye tulimu mu mawulire ensonga yammwe abayitibwa ba Rebel MP bakyewaggula
ebadde mu mawulire nnyo era ekyalimu banno mu kiwayi kyammwe kyabeewaggula okuva mu National Resistance Movement nga political party baddayo ne basisinkana chairman wa party ne bamwetondera okusinziira ku nsonda enneekusifu ne beegeyageyamu. Unfortunately nti bonna abaagenda buli muntu yasobyanga omutwe bw'ati n'amaaso balabe mu feesi yo tebaakulabamu. Were you not invited? Were you invited and you turned down the invite? Were you too busy to turn up? Oba walabanga bye bagenda okwogerako tebirina nnyo makulu oyina ebirala ebyokola okusinga ku ekyo. Ekisooka njagala ensi ekimanye nti nze nasiizinga okubeera member wa National Resistance Movement mu 2013. Nali chairman wa NRM mu Kampala Central gye ntwala ate era nali flag bearer nga ndi mu parliament ku ticket eyo. Ebyatwawula okuva edda bingi era ebyo nze siri mweteefuteefu kukyusa nsonga zange ze nayogera. Manyi bakoze kinene nnyo bo mu NRM nga bakozesa machineries zaabwe okugezaako okwebrandinga nga banneetaaga. But at the end of the day fe tubagamba mukole ebituufu teweetaaga nsereko matiza abantu bali nti byokola bye bituufu. Kakati siri mu abo era siteekateeka kubeera mu abo abayinza okugenda ewa Mwami Museveni ng'ekintu teyo kwetonda. La ndayira mu linnya lya Allah Rabbul Kaaba nti ekyo tekijja kubaawo era tekiribaawo kubanga tewaliwo ffe kye twetondera mu nsi teweetonderanga kubeera ku kituufu. Ye akozesa mashinare ze n'abantu abamu bagula mu bibiina ebiwakanya okugezaako okubrandinga ekyo ku lw'okutya abamu kwe bakuyinako olwa growing strength yo. Naye nze ebigambo byange byenjogera mbyogera eri Mwami Museveni bwe mba mulabe bwe mba muwuliza ne bwe mba siri naye nga bwe nkyogedde bwe kiba. Golooza ye teyandinetaaze kuba mukulembeze mu kibiina kye. Golooza ye tanjagala nnyo. Amazima gali nti anjagala nnyo era akutumira ababaka ab'enjawulo bangi sitatandise leero. Naye nze njogera ekintu kimu nti kyenjogedde kati n'ekiro kyenjogera nze mugamba ekintu kimu. The people want a peaceful transition to this country. As simple as that. Tu bulijjo twongerayo n'abali mu NRM temulowooza nti abali mu NRM bo tebakyagala nabo bakyagala. Ekyo ekibiina naffe twateekako ettaffaali. So baleke kulowooza nti ekibiina kya Mwami Museveni nabo baba akyagalamu. Ekisooka siri mu abo abaagenda era seetaaga kugendayo. Ebyange mbyogera kaati ng'omusezi alabye omufu nti ekisooka tereeza ensonga zino. 1 abantu bakwagala baali bakwagala ebigendererwa by'ekibiina byali birungi naye wabyawukanako. Njala tutunuulire banno abaagenze baakoze ensobi ki era baakoze kirungi ki? Ensobi gye baakoze kwetonda bwe baba beetonze baakoze ensobi kubanga abantu bye mubadde mwogera be babadde baabibatuma nti kutogikwatako slogan eyo gye twaleeta nze kennyini gye naleeta ne tugisitandingako nti at the end of the day okukyusa emyaka laba kye kituleetedde instability mu constitution okuripinga ebibiina byonna ebintu byonna economy yonna egwa uncertainty mu economy. Ebyo temubyetondera. Ekyokubiri ebintu byonna obulyako obubaddewo covid bino byonna n'ebirala ne measures ze baleese n'abantu ababidde mu measures zino mwetondera byaki? Musigale musobola okusigala mu kibiina kyammwe naye nga musigaza omugongo. Era singa n'omu ku bo yajjeyo empapula ng'amuvuganya that would be good. What's wrong? Stay in your party but remain with your backbone. Kyova olaba nti fe abaagiteetinga ng'ekyo nti change within the party they expel you. Were expelled.
but we still stand by our values. Batugoba ate kati kitegeka ebyafaayo 2013 ekibiina kyatuula ne kitugoba ne kitutwala ne mu kkooti tekyakoma kutugoba kyokka ennyini ne kituwaabira nti tufulume parliament ne tugenda ne tuwangula omusango ogwo mu Supreme Court neeramula nti ekibiina tekikyalina buyinza kufuga birowoozo bya mubaka waakyo mu palamenti era twaliberatinga parliament. That's a big achievement, but that took our suffering. Bano abawujja obunyama wolololo ayogera, we paid the price. This is a party we had contributed to, we had struggled for, and it expelled us. Ekyo nno kyasevinga abantu abalala kuba ebibiina ebirala nabyo byali bikuba gudigudde. Tugenda okugoba bano bannamboozi, tugenda okugoba bano, tugenda okugoba ng'aba UPC balinze bagobe bammemba baabo era baali beegasse ku ekyo ab'ebibiina ebirala. Kyova olaba nze mmatiza kitono okumuvinga okuva ku independent. No. Why? Kubanga ebibiina bigaaginga bammembers baabyo. Kakati mutunulire ensasagge eziri mu bibiina byonna. Mukiraba kye twali tubabuulira singa ekibiina olowooza kyalina obuyinza okugoba bammemba baakyo during the term nga bali mu office mu parliament ne kikufulumya singa tuliwa. So that's the price we paid. So nze bannange sibavuma era sibavoola kubanga buli omu yamanya bw'ayingira parliament ate nja kubeetaaga nga neesimbyewo kuba deputy speaker. Buli kalulu kamatali nga nja kuddamu inshallah. So buli kalulu keetaaga nabo obululu 16 obwo nze sivoola kyembagamba ne bwe mulidda nze nkyabaperereza okubagamba guys there is still room for you here. Ne gye mugenze eyo gye muzeeyo abasajja bakozesa blackmail yabakozeseza kubafunirako mileage naye si nti yakanyiza ne bye mubadde mugamba temwetonda nti mwagamba nti okwongezaayo emyaka kukyusa ssemateeka ku ky'emyaka. No, that's not true. Let us stand our ground. You can belong to your own party, but also create change within that party. No party has the powers to evict its persons because they are creating change. Future y'ababaka bano eyimiridde etya ahead of the 2021 general election. Abasinga bajja kuwangula. Quote me. Barnabas Tinkasimire ajja komawo. Bamwagalanga ye era nze bibye mbadde ngezaako bamatiza nti Barnabas you don't need NRM, you can even be independent. Abantu bo bakwagala naye munnange circumstances zanjawulo buli omuzaarwaningirako. Honorable Theodore Sekikubo ne bumbuuza olwaleero ngende muwagire ngendayo ne muwagire kubanga bw'aba mu parliament awagira ensonga z'abantu engeri gy'ajja is his issue. Barnabas engeri gy'ajja is his issue. I need his vote ku critical matters mu parliament and I believe they will continue doing the same. Ntimbo atekamwa he's okay olw'okuba disagreeinze nange olwaleero tekimufuula mulabe gyendi. Nze ng'omukulembeze nnyina gezaako kumugamba nti yes newankubadde otendewaliddwa ku luno naye nkwebaza wano wontuusizza. Nnyina omuntu gwe nagamba nti singa obadde n'omuntu ng'abadde oyina gy'olaga ng'ayina gy'akujja ova Masaka ojja Kampala nga toyina ntambula n'enkuba etonnya Ibrahim Mukasa n'agamba kankutwaleko naye Ibrahim Mukasa bw'aba atuuka ekyengera nagga nkomye wano nfunye program viiramu wano ogende ng'otandika okwekyanga nti kale omusajja ayanzija e Masaka n'ankomya wano ne woosuza olumu obalawo. Sekikubo ne bannaffe Tinkasimire bayina kye bakoze okukyusa emyoyo gy'abalala. Bayinza okuba tebagenze nabo n'okutuwagira ku nsonga ezimu ez'enjawulo mu parliament. Siyinza n'olunaku n'olumu okubavoola yadde okubavuma. Kubanga bayina we bannyambye ne banneetikkirako omugugu ne bagukomya wano. Oli ayinza okuga nti kati wano ntendewaliddwa naye nkuyambyeko n'enkola ki? Ekibi ky'abannansi baffe kwerabira nti neyakuyambyeko akatono ne bw'aba akwawukanyeeko. Nze eriyo abantu abampagira mu kisanja ekyasooka ng'olwaleero tampagira naye simuvoola
kubanga bulituuka mu maaso ate era nansitulirako mu wali yansitula good olwaleero atende waliddwa mugamba osigadde okyali mukwano gwange tulisinkana mu paati 3 yanyambako mu paati 1 mu paati 2 n'avaako naye ayinza okunyamba mu paati 3 nga yayina looko eggulawo lwaki mba nzivoola Sekikubo lwaki mba nzivoola Monica Amoding maybe the circumstances etteeso ziyinza okuba tezimufavoringa naye ng'ate ggwe omwegombye ali mu parliament naye gye yayita okutuuka obadde omanyiyo leka abalonzi be bo bamuteeke ku minzaani bamupime naye nze eyeetaaga abantu si leero paka n'enkya siyinza kudda wano n'envuma bannange weewaawo nsobola okubaga nti kye mwakoze nze si kye nakoze naye osanga maaso eyo mulitereeza teri mulungi atuukiridde ate teri mubi therefore nsaba mmalirize nti sikkaanya nabo bavuma yadde babalengeza wabula omuntu yenna asobya tumukoowole nze kyenjagala okubagamba nti gye mwagenze oyo si yabaagaliza ennyo ebirungi ye ayagaliza ntebe ye kuginyweza era buli anajja ng'anyweza entebe ye ne bwoba ovudde mu kibiina kirala ajja kwaniriza so toyinza ga nti bano balevu b'emupyo baaniriza no pulezidenti ye yabaaniriza nga bw'ayaniriza ate abava mu bibiina ebirala ffe kye tulina okukola kulwana nnyo bano bannaffe abaasobezza baga nti bwe bakulya mu kamyufu komaweeka tinkasimire essaawa yonna komaweeka nze simuvuma sivuma muntu yenna yeteekamu ssente kwesimbawo nze nzijawa kapasite emuvoola omuntu ayingira n'eddiini n'amala n'agifuluma gwe looloyo okumugamba nti munnaye nti gwavudde mu busiraamu nti neeyo gy'ogenza oyinza obutafunayo mirembe komawo eno ye walungi nesigamba oyo bamukutuleko omutwe siina politics oyo owakajanja ku nsonga y'aba MPs abasinkanye president nga tugiwunzika mu bigambo byogambye nti president akutumira ababaka ab'enjawulo okumusisinkana besides okutumira ababaka what other means oba mode gyakozesa ogende gyali okujjako ekyo takubira masimu that was before he used to call you he used to kati namba yo yamugulako nze sikikola ekyo bw'aba ayagala okubaako kyanneebuuzaako nkimuddamu ne mugamba nti ssebe ekyo sikkaanya naawe era nkiwakanya era nenkiwakanya mu lwatu he's the president of the nation if the president of the republic calls me I pick up his call why not nze sirengeza abantu ate sibaweebuula if the president of Uganda can call the president of Kenya or the president of Rwanda what of a member of parliament of Uganda era tewabaawo akulimba nti president asobola mukubira essimu n'agisuula eri oba n'agikasuka first of all ezo ziba mpisa mbi kitegeeza oba tewakuzibwa naye ate tekiŋŋaana gikwata ne mugaa nti sebo w'ekitiibwa president ebigambo bibyoyogedde mbiwulidde naye sikkaanya naawe era ekyo ne bw'aliddamu ogikola era ndikimugamba naye nga simulengeza so n'ababaka baatuma era mbaga nti kino ne kino ne kino bajja na bigambo omuntu ajja n'ebigambo why not ate muleke kulowoozesa abantu nti president Museveni yafuga ssente zonna eza Uganda no bajja na bigambo kwa kati nze sikyali levo ya ssente sibo singa nazaala singa nnyina nnyingi nayina levo nga nsobola okugamba ekintu ne kiba naye n'ogamba nti no this is not what is desirable so nze ekintu kimu era nkiddamu ne bw'aba mpulira it is the peaceful transition bannayuganda gye bakusaba please stay home oleke kwandoing achievements ze wakola buli lwolwawo family egaziwa abakomandinga beeyongera n'abakuwabya beeyongera n'abawabuzi abatalina mugaso beeyongera so president oba ntumidde mubaka ebyo byebigambo byange whether today or tomorrow you must leave this country to transition otuleke bali nga bannayuganda bakulembera oba bakulemberwa omuntu omulala naawe okitunuulire olabe
kubanga naawe abalala bakulemberako nga woli. These leaders can come from NRM or outside NRM. Tugamba nti mumusaba stepping down nti olaba mu mujolonga akyali mu ntebe olwo bonakeera ku machanga alirwa kitula. Nze sijolongangako president nedda era musaamu ekitiibwa ng'omukulembeze w'eggwanga kubanga yettaala ly'eggwanga naye ate era sigaana kumuwabulako ebyo bye twawukanye kyekitufuula aba opposition. We oppose but we respectfully oppose. So naffe atuseemu ekitiibwa ng'abakulembeze kyova olaba ab'ensi endala gwegamba nti weegomba Kenya naye olaba nti Raila Odinga ali opposite Uhuru Kenyatta tekibagaana kusisinkana naye ne batakkaanya. Ali opposite ku Musaili Mudavadi tekibagaana kusisinkana naye ne batakkaanya. So nsobola okusisinkana n'omuntu naye ne sikkaanya naye era nsobola okwogera naye ne sikkaanya naye. Seetaaga gamba nti nnyina kgenda mu nkukutu oba mu ttaala ngenda ne nga nti kati tugwisanye obwenyi. So nze my stand is still one. President Yoweri Kaguta Museveni, you've done a lot for this nation, but you're risking undoing all your achievements for the desire to stay in the chair. Desires zo bw'otaazigeme olw'ebizibu probably challenges ennyingi ezikwetoolodde. We are not saying we shall persecute you. We are only saying that this is the time for new ideas. Kyemba nagambye nti batutuuze ffenna kabe president, we go into a debate and that time will come. Nze nkugambye views zange nti ye ku board agamba ajjayo ekitabo, nze ngamba waliyo face recognition cameras. Tolaba nti tulina enjawulo. Ffenna twogera ekintu kyekimu ne tugivinga solutions za njawulo. Thank you. Lastly nga tuwunzika akataleke ka honorable ba LDUs bali called off. Yes. Era n'abadde ndaba amawulire ku TV ez'enjawulo mu ggwanga Uganda n'empapula nga bagazeetinze centers gye bagenda okwongera okubabangulira. Tuwunzike n'ekyo. Ba LDUs bwe baali bakatandika okuba abantu jjayo eddoboozi lyange nagamba ky'abantu. I oppose this. Nze Shadow Minister wa Security. You have no right to lay your hands on any Ugandan omukube. Teri mwana wo. Naye mukijjukire nabagamba nti training y'abasajja bano gye babawaako ya myezi 6 ng'esooka bayigiriza siyaasa, ey'okubiri kuba militarizinga, tebabasomesa human rights. Kakati bwe bayisa mu feezi esembayo babanga aba trainings omu police nti biri byonna abaabiyina orientation, militarization, self-defense na biki, handling of a gun, engaging someone, nene bayimiyigiriza n'eddembe ly'omuntu yenna ly'alina okuba nalyo. So abo abantu baali ill-prepared. They were given a wrong message in the beginning. And I think they were trained to curb criminality because of the threats ezaaliwo from neighboring countries. Kakati ne baba drafting into a scheme, air enforcement. For me, I believe that was a wrong move, and you can see the repercussions. Nebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti byonna bye njogedde si mu parliament wokka ne ku mikutu gyammwe. Olwaleero President Museveni has come to undo them and realize. For me, I believe that is meaningful opposition. Bye njogedde tebifudde tto. Bye mpandiseeko ku mikutu gyange tebifudde tto. Na mugambo wa LDU n'akwata booda y'omwana, bano abapoliisi ne bakwata booda y'omuntu ne bagitwala ng'ayina ebisaanizo byonna. Nakyogera we before ekyaddirirayo mwana okweyokya mu police cell. Why? Because of the lock-up measures they were taken eziwadde emiwaatu abaagala enguzi okunyigiriza abali vulnerable. Ebyo siyinza kubyetondera haramu haramaini. Bye biri byennyongero ga nti president waliwo abakulembeze abalina amaanyi. Weekube mu kifuba okimanye nti eno Uganda ejja kubaawo nga toliiwo. Yaliwo nga toliiwo. Yaliwo nga bajjajjaffe weebali. Gwonooleka ligase ki? Nga n'abaali bakwagala bakutyaye. Nga weeriraanyiza abawabuzi abakutya saabategeera. Emunyumire naye nga bannansi bo tebakyaginyumiro. Nabagamba nti abakulembeze balina ebintu bibiri.
buli bwolwako ennyo Mungu asooka kuziba maaso n'amatu gw'olabanga alaba naye nga tokyalaba gwe pulezidenti n'abuuza nti simanyi bye batunda mu akeedi aba akyalaba era n'akugamba nti nze siwulira abantu bye babadde bagamba I hear this one say this siwulira ba teacher bye babadde bagamba aba akyawulira abawozi bwe baba bakyaliwo ebyo ffe bye tumugamba. We need change, not because you were very bad, because someone can do better. Naffe wetuli we can do better than you. Others are there, they can do better than you. We are not saying that you're terrible. Oyina Uganda wojijje mu teamwork ne bobadde okola nabo. But are there other Ugandans that can serve better than you or can make your achievements even better? They are there. Mwe bali mu NRM, mwe bali outside NRM, mwe bali mu bibiina ebirala, mwe bali namuffe abali independent. Lastly, ngatunzi katusigire ekifaananyi ekyakalulu 2021 general elections. 2021 akalulu of course kagenda kubeera mu very many disappointments. Eri abantu bangi abajjeyo empapula. Of course temuyinza kuba ataano ku kifo ne mulowooza nti mwenna bajja kubalangirira ng'abawanguzi. Ekyokubiri kagenda kuba wakati w'abakoowu n'abakyayagala ekintu kitambule. It will be a referendum. Okyayagala bitambule bwe biti otiikinga eri ewa Museveni. Okooye bitambule bwe biti otiikinga eri. Two factors nyingi ezisobola oggwawo. Waliwo gye bayita the October fever. Kijja kusinziira anti yalingawo mu Europe nga tebannalonda during winter. Kisinziira by'onaayogera eri abantu mu kiseera kye balimu. N'emmudu gye banaabeeramu. Yes. Elections zibaamu offers and ziswinginga polls. Opposinga n'ali ku ntebe. Incumbent byakola. Kubanga for example luli yagaba enkumbi. Goyinza obutagirala mu value ate ow'omukyalo n'agiraba mu value. N'atiikinga nti abeewo. Ate ng'ow'omu kibuga y'omusolo bw'ogukanamya ng'agende. So, kiri prevalent. Ogenda kulabawo ebintu ebikyuka bingi. Abamu abaali batali mu bibiina nga bafuuse ebibiina. Abataali bibiina, abaali mu bibiina nga bafuuse independent. There's a lot of changes that can. Yeah. Some ababadde independent will change and become parties. Ababadde mu parties bajja kufuuka bannamunigina ebyo bibaawo. Oli mu predictinga. That's my prediction and you can take it from me now. All my prediction, some that are independent will join parties or will create parties. But also others that are within parties will become independent. Opposition enaasobola Mwami Museveni mu 2021 ku ntebe enkulu eri. There is a huge possibility. Kisinziira ku ngeri gye muorganizinzeemu. Wabaawo okunyomagana n'okunenengana kiyinza obutasoboka. Bwabaawo okwegatta kubanga akalulu si enduulu eno ewerekerayo. Okakuuma. Okatambuza. Okanoonya. Okanoonya. Candidates bootaddewo. But candidates bwe tunaabanga opposition nga tulina ba candidates mu buli constituency, I will start breathing and seeing hope. Naye bwe banaalangirira constituencies nti 296 oba 3 nti kuliko abali unopposed 2 nga BNRM olomanya tandiko casting a doubt mu possibility. Then okunenengana bwe kuneeyongera nga ffenna abanoonya okusuuza Mwami Museveni entebe tuconcentratinga ku buli omu avume munne. Awo nno ojja kwekanga ng'entebe tuyise mu ngalo. Opposition mwetaaga candidate mw'okubatolinga Museveni oba bonna abasobola bajje. Kiri twofold. Nti bw'abaawo omu kyekisinga. Naye bonna bwe baba bazze baconcentratinge ku Mwami Museveni mu kifo ky'okweconcentratinga okuvumangana. Mwenna muba mukkaanya nti ente efe. Kati mu kifo ky'okugyayo ejjambiya mwesale muconcentratinge ku buli omu okubaaga ente.
omu abaaga omutwe omulala nga bw'ajjako eddiba omulala bw'ajjako ebigere. Extra Digest mugoba nsonga Ibrahim Mukasa gemanya gange tetugenda kubanga tusuka wa tuli powered by Sozo Property Consultants abasangibwa ekireka era nga nkugamba nti bano bebateka mu sente basangibwa meters 15 zokka Kamuli road yawo nga nkugamba nti betanire eba beyunire mukwatagane nabo oberenga bagula ekintu kyo ekya office restaurant oba saloon amataka n'amayumba banonyeeko ku kibanja kya Facebook Sozo Property Consultants UG Ibrahim Mukasa gemanya gange kulwa Extra Digest mugoba nsonga sigenda kubanga nsuka wano mubere bulungi mwera